Inti bandi ya fe, inti yero band. It's a band for everyone. For everyone. Kusangisa bana Uganda. Bona bona wama. So we manda yimbe nyimba. Etwali na poa kubola bantu ne bwe nali nyimba. Atera wali abajja ne bafuwa sente. Exactly. Kitegeeza nabo bali represented by that song. So tulina okubalansi yona. Wadde ebyo byonna bikyali awo. Omukuru Big Size Bebe Cool ono bino tebyamusanyusa olw'okubanga omukulu Ronald Mayinja yavaayo n'afulumya oluyimba luno n'aluyimba ku stage. Era wano Big Size Bebe Cool yagenda ku mukutu gwo gwa Facebook ngenda kusomeza 22 omwezi ogwa September n'awandiika ng'agamba nti Ronald Mayinja owa myaka gya 18 hayawukana ne Ronald Mayinja olunaku olwaleero. Era wano Nasi we yasinziira n'amutegeeza nti yandibadde asiima mu kifo ky'okuba ate ng'avumirira buvumirizi. Era n'agamba ye nga Bebe Cool yebaza Ronald Mayinja okuweera omusajja omukozi ennyo ennyo era olw'okuba nti ayagala nnyo eggwanga lye. Era n'amutegeeza nti kirungi nti aziina ze ssente era nawe yamusabira asomese aba abato ku ngeri gye yasobola okuba ng'akola mu ssente. Era wano we yagambira nti kiba kirungi nnyo omuntu ono n'ategeera wa gye yava okusinga ne yeebaza okusinga okuvumirira. Era bw'atyo n'amubuuza nti singa oba oliawo by'agamba nti byali bizeemu Mayinja yandigyewe ssente ze yandibadde esaayi n'ayina. Ronald Mayinja wano wennyini we yasinzidde ye okumwanukula n'antegeeza nti Big Size Bebe Cool ayina omukisa ogwogera ne Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ate era ayina n'omukisa ogutuuka ku pulezidenti w'eggwanga sokale ne waabanga ayina omukisa ng'ogwo ogutuuka ku pulezidenti ng'oyo lwaki tatuusaayo ensonga eziruma abantu. Mayinja abuuza. Big Size Bebe Cool ku lunaku lwe Sunday yavaayo n'akuwandiika ku post nga mpanvu bulungi tesiye yali mpanvu nnyo ng'agamba nti mu kifo ky'okuyimba oluyimba ng'olwo wandibadde owebaza bwebaza mbu gavumenti ya NRM gy'ekujja ewuwala. Yatulaga akafaananyi aka Ronald Mayinja mu gy'ekinaana Ronald Mayinja wa 2019 nga baawukana. Okyogerako ki ekyo? Kati era Ronald Mayinja waagiri emyaka yali mwana muto kandi bino ebintu bye tukola tetubikola ku lwaffe. Tulikola ku lw'abangi ku lw'abalala era nze naye kye nakisalirizidde kkulu nti atuse ensonga eziruma abangi ye ng'omu asobodde okutuuka ekyo kikyebaliza Katonda kati ayogerere ne kuba amutuusa kobwe tuba tuyimba abantu bano abatalina ssente bye tugenda tuyimbira ab'ennyateeta abawa bano abanene kubatulabira kati bwe tuba tutuuse mu banene kiba kirungi nabo tutuuse ebibaluma bano abatuwanirira kyeyali fuddeko so kikulowooza ku Ronald Mayinja nga muntu oba ku Bebe Cool nga muntu. Osuubira Bebe Cool temufunemuko okusikangana omuguwa kuba essaawa eno engeri gye yavaayo n'ali yakitinga ku ggwe kyatulagamuuko ekifaananyi ekirala osuubira kigenda kubeera kityawo mwembi? Kulowooza tawajja kuba kusikangana muguwa wayinza okuba wakunyonyolegana wayinza okuba nga ayina w'atanfuna bulungi nga nange neyawe simufuna bulungi kati nga tusaana okunyonyolagana bwe kino kirowoozaako otya n'ampa ensonga ye nange ne mmuuya bwe tunaatuuka kunzikiriziganya kiyinza okuba ekirungi eri bannayuganda fenna funa abantu wagira nga tukyali mu biseera by'okutandika obutandisi muziki. Ono ye Saabugijewa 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 ya rabbi John Broca. John Broca ayina ensonga ze nalibadde oboolyawo nkutuusako nako olwaleero n'ensuubira njazi kuwasa biiti ejja waliwo omuntu omu agenda alya ku bantu ab'enjawulo ssente nga yeeyita John Broca ng'era abamu ku bavictim n'omukulu ng'asalongo bifekenyi mukozi munnaffe waneeno y'omu oboolyawo kwabo omunkulu ono bagyeko ssente nga yeeyita John Broca.
Nesongezo nyaziba wa sabite ja anso kemba wate zino enkure nyo oh. John Brock oduvanyumaro kubanga ya furumi ya kaimba ke aka makanika aka kone labantu wabanje nyo nekabanyumira na chinocha vila kono mwana wobu wala gubaita Irene na mbiru okubanga bambi ya damu kaimba kano hako mkuru gubaita John Brock. Irene Nambiru ye yasaba olukuza okuva ewa John Brock era bwacho yaddamu oluyimba lwa makanika era ne runyuma na ro oh, oh. Yeah. Irene girl, girl, African girl, girl. I have traveled back. Abasima babi kola motema wa menya. Kola kutamula sukari ya noka. Wango gola koya na yena mokoka. Mina lang, yeah, yeah, yeah. Lola, lola, kamatoka. Chalo vena kani kamika matoka. Tuwabade tuchari yao, ni wavayo omwana omulala ngono pamuita Arabi. Yavudeyo nadamu akaimba kama na mnezi John Brock. Ngadaso se kufuna lukusa, hera naka kubila dala anga John Brock anti binyuma. Wala hili ni nambiru wa kubila wachi nange se kubila. Oh, oh. Kula wano wendi tibizi kubateko. Nagala chino baby zompamu kwa nago. Saba choyo yanze baby nchukue. Kumu kwa nugu ya galanze ngulina. Kula, kula, wano nchukue. Kuli choyo yanze wano nchukue. Kula, kula, wano nchukue. Kuli choyo yanze wano nchukue. Amazima kwa mbola matema wa menya. Kukuba kutabula spali ya noga. Kumbo kula kwa jina jena mkoka. Minale, minale, ya, ya, ya. Yula, yula, kama toka. Kumbele makani, kumbele matoka. Kumbele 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 kumbele. Ya, ya, ya. Omukulu Arabi yantegezeza ndi ezimu kusongeza mlete doku damoru imbaru wa mkulu John Brock kwe kubanga agambambu John Brock amwagala nyo hera na mzababambi ya msonywe waba ulidori imbaru nongaru zemu Arabi tubuli lirwachi wa damoru imbaru wa John Brock wa makanika kwa imba okulu damu lego mbanyo wama yali mwe uli imba mbila siyezi ilo kufuna idea ya kolo uli imba ndakola katigwe osubida John Brock wa mwe uza kwa nga tunakola uli imbo samu ya uza kwa kwa siyezi ilo kwe choche endi sizi unyo kumuto ukili late simanyo wawe nini wali ya masonga sasa wala mtu ukila ni mwe uza kwa ni soka ni musaba ulu kusa katisinga kera kumacha na kusaba na uba mmateka kwa uli imba lo wa kopalo nini nini uwe na kuba mateko genda chikolera ki ekyo cho naze cho ngamba ntino okola kuyimbira mu ngoma ye kiri nti na sima chichakola sometimes twela nga maybe you are fan we gombo oli cha chakoze ya sobola chikopano wano okola ki nga chikunyumide nawo no chikola kati nisizira mateka gali nyizo kunyonyola nge chanko lati na chikola ne bakampuliza ne bagenda ku mateka na ekyo bwanye nda sabanga John Blanca kwachiwati mtu useko na chulira kuhanga sisawula angiri yonaya kumutu ukirira so far right now yomusa wako sonyewa yoni Blanca yena wana wana wavari na management ye ya wawa ulira yes chimba sababa sonyewa tuwa chitwa la search kwa la movie ok singofu na mkisa ogusika gana John Blanca mbulonji chisha kala okole na ya kola kolabo na ye kusenzi lengi jinda la mu John Blanca echichoche ya singa ya chela hino uche singa no kuluwa nilo kulaba nga sora tuwa ku John Blanca musabi wako labo abantu nga fe abasobola okwogerezeganya ne John Brock twamukubiddeko oboli awo ne tumwebuuzaako lwaki nakikyalowooza ku nsonga ya mwana mulenzi ono Arabi azeemu oluyimba lwe John Brock yategeezezza nti omulenzi ono yandibadde oboli awo amuwa respect ayandigenze ewuwe oboli awo n'amubira kasimu oboli awo n'akontakitinga management ye nga tannadda mu luyimba luno oho oho bwatyo nno yategeezezza nti omukulu ono msoni ye tagena mubu nana amlese ayimbe waluwa mwane ya fudewa mwita Arab ya zemu luimba ye ya makanika wachitege deko yechu mwene ya lese na chitege
mwade tunachitegeda mwana yaluzemu njogeddeko naye mubuze nsonga lwaki yazemu oluyimba n'angamba nti ayagala music wo mbwera omuyimbira bulungi nnyo nga gwe John Black era bwatyo n'angamba nti bw'oba oluwuliddeko tumuvunaana asaba busabi luyimba lwe lwa makanika yaluzemu era nga wewalukola kikiwa nnyo kiyamba nnyo nnyo netukira omuntu atalina kyewakoze biko omuntukira respekti y'amaanyi yakonga nowakutuukiridde singana nge weyatuukirira kyanikuza. Okay, antegezeza nti yali ayagadde okumitinga naye ng'okumitinga nakyo kizibu kuba nsanzuwa mtinoji zange na social media platforms zange ku Facebook osobola okuweza message oba ku Instagram ate kubeerako n'ennamba entuufu osobola ku Facebook na namba zange entuufu enza bookingi sobola okukuba ne bakutaasa ku Instagram. Okay, kugamba nga ye bwe yalukola nga tasoose kufunako olukusa oyinza taking action oba ogenda mmuleka buli nsonga bwati akole kale ndoza na wano katukwate u mwana muwala full figure Fulu figure de general yavaye enaku ezo nabaka ensonga ezimuze yali ava ayogerako oluvannyuma lw'okubanga mwana muwala Rema Namakula yali ayawukanye ne Eddy Kenzo ekintu kino tekyamusanyusa era bwatyo n'ategeeza nti bwe bageza ne bamuwa kaadi y'embaga ajja agenda afuke mu mmere ajja agenda afuke mu nva oboolyawo abyononemu kuba ye tayagala kubeerayo. Namubuuzizza ddala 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 jeno jeno waffe waffe ono gwe tumanyi full figure lwaki oyala ogenda okufuka mu mmere y'abantu gye batakuyise ebigambo byewayogedde like ku mukolo ogenda okubaawo wakati wa Rema ne Ssebunya mbu tewasanyuseewo era n'ogambo ogenda kufuka mu mmere ogenda kukola kyogenda kyankalanya singa baba bakuyise obuzibu bwawo Oli timu kenzo. Ezegeza ngeri gy'oli timu kenzo towagira kubba. Ekisookera ddala kirina obuzibu ku Rema era mwagaliza omuntu mulamu anoonya ekirungi era omuntu yeyagaliza okulira naye ekiriwo bad things oba ekinkozi ekinyajanjogezeeyo tikirina okusomoza okutungi mu ggwanga Uganda naddala abantu bafuna problemu kulaavu okugeza nga omuntu afiirwa Ivan Ssemwanga omuntu gyeyali agase eggwanga lwa nsonga ya laavu zari gyeyalimu n'oyo omuvubuka nga balinga bakola okusomoza tewaliwo nnyo ensonga osobola okumba abantu batasomanga just pressure stroke ya pressure ya yoyo mvuko mwana omuta unya ma ebatandika okwema ne beyambula bakasabira mifana nga atese mwana ya promoting zali okumuntu sakole voji yaliko full figure agamba nti Rema ebintu byali okola bili kusomoza Eddy Kenzo olwokubamba buli kyafuna agenda akisa ku Facebook internet joli babimusabye biraba neso waya lero Rema ebintu byakola bisomoza mbu abate bampadde omuli abagula nabagala nobrega bya matini nomuli ate biki ate biki tetuganda abantu tubona ebintu bingi mu maka maka ebintu by'omumaka nga byamabya mu maka si buli kaseera nti kintu kyofunye si buli mugunzi asanyukira ekirungi kyofunye oba si buli kantu ndi okateke mu fabric kubanga ebintu ebyo bitera kubeera mu fabric mala ebintu bingi nnyo mala wana ebyaba bibye enso oliginyonyola otya singa abeerawo embeera yonna ebezeewo ensi ogenda ginyonyola otya ng'obadde olagawo ebintu nti woli wakitalo nnyo n'akukuta wakitalo nnyo tewali kintu kipya oba tewali kyakikalo kyawukana ku bintu bya bulijjo oba ku bintu bya laavu byetubeeramu bulijjo byebimu zenkovu zezimu zetutambuliramu yembeera yemu mwetubeera nolwekyo nti singa aba ayina byatuuseeko babyokujaganya babikola ki si buli kintu ntakyete mu pabre
full figure wano wenyini wea sinzi de era okula gira lema na mlangira ya mlangide na mgama nti aigewe baku watu msajja olaba Eddie Kenzo ya solo kumuleka ona reka okalina na habana na sala okubanga agenda abereyo esulideyo esichegeza nesebu nye ya mtute hobo uliawe na ye heja mleka o amanyi baku watu msajja wataiche baku watu msajja ni gaze wa jamulima wakia okay. Nzo singo ya nuka rima ya ugevu za kula nchaba chala lakuru wana gana mba shee kulani ni wakia na mwini nyulo ni mwagia no mwlezi nchimbele ache kuna weza waka kumbu kuna umu kalina yu Full figure. Wano wenyiri wea sinzi dokunte geza. Nti ya labula zari. Nga labula zari. Aleme kwa gala Diamond Platinums. Wakubambu zari ya labu ozanti. Buu full figure ya gala kumumba kulu lenzi. Diamond Platinum. Nagamba nga zari ya mvuka na soa kukwaga. Mvuku kwa ino kuwa no mkazo wa jamu miaka jie. Sarachi mkama na mvuki nena kwa gala zari. No. Nena mkama agezeko kumasendeza haba anabe. Asolo kumasendeza haba anabe. Nekiti wachachi. Aleneko spending a cent mkubo. Tasumu kwa kalapa na meria vudeo. Atenga ni mamamu afude. Mwema matasumu kwa kalapa na afi. Jajia. Leni tata wa haba anabe. Tata wa haba. Ino kusuka no tutori inga. Nia laba nganza mvuma. Sasa mvuma kubanga siku. Full figure. Emabega kao tuwa itunyumia na ye. Gwali mwezi gwa munana. Na antegeza webaliwa omkulu His Excellency Bobby Wine. Wearonda kwa coordinator ba people power. Yavayo na antegeza. Olokuwa walite ba mulonze. Na ala angira Flavia na mulindwa. Hela wacho. Omwana mwaloro full figure. Yagenda nazi wea sinzi na antegeza. Tifravia na mulindwa. Wakugowa ku TV agenda esesa asesa mwabera uko na nika ajinika ebintu bigendo mugo bya ku TV Jessica tukube muko ka flashback amumulire na mwinda simu yako nga yamba dengo fair people para kajambala nga ko muchanga bawo atewa NRM ne kadi agenda ko ya NRM baga na chikola ku TV chichiruwa sama chimu yokusaka na chiuze mimwa chaka dembo chaka kata ngamba tina mwinda sore ku kuyaga na mwinda agenda ku ngamba chi ba mwanze musima yiko chi na mwinda agenda ku ngamba chi gambo chi angamba chi wenda payment yakola cho kuseka haikuseka ateke kabivu na mwinda manyo kuimba ati ne wateka wa mwinda na mwinda wa NRM era agenda agenda ku Eri ena namu tamba ngana kungoswa pepo pawa chini just weeks inga bidi ya mabega mwana mwala Flavia na mulindwa ndoza ngawe ya lagulo mwana tuono yavude ku TV ya Bukede TV wajono ne yegata ku media house ndala chigambiwa mbu zayo namu mulindi ya ku TV emu esangi wawe kamocha Mwana mwala full figure. Wana wenyini wea sinji doku ntegeza antife. Aba imbi tulibalanji. Kalo ye mwana tu. Teye unyo kubanga nze na mula gula ntiajia gubwa. Mwana kakao jivu vadenge mieze vidi. Obama nukulonda wa coordinator. Wavayo no gambe vigambo. Was one of the people. Wetuali tukulako interview. No tegeza anti. Flavia na mulindwa. Bwatete leze bulonji nyoba jamugo wa kumulimu. Yes. Wapredicting e chintu chatu kilide. Magezi chigo inzo kuwa na mulindwa. Kwa uguwa mula bula. Kukubana hata piki nga idea kakana mamu mbukina magezi ya sora kumwa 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 Okay.
kubwe ni kubwa genda kare kubwa chuli la ne nage anakani kukumandara ono ye zabu kijewa zabu kijewa ya rabbi kare anyongero baju kiza sabiti ya gena kubele jache chumumocho mwaka cha Radio Sauti FM wa imbi banji nyobe tuvalete de Dr. Jose Kaminyoni ya bakule mbede mumisa sema kula Dax Kateo Fefe Busi King Michael Mwile Mukabia Lilipazo Stabua Natolo Grace Kani ya gena kubao Coco Finger Fresh Daddy Kalifaganaga Vincent Sega wa Jack Chizito Amocho Mbalanguzi Spice Diana Voltage Music Mwaneba gina kuwa wangina kuzumezi gina kumira tano mwezo kwe kumi Sabite jache chigendo kumire chingocho umwa kankumi bili kumina muinda Sabite ya wende Tetuwa sobolo kubanga tuuliziganya na mwe haba mpuliriza Hela wencho waduo eguli delimu yenali sagade kumabusa kuliyoke tuwe yongereyo Sabite wende abana webali bateke doku dayomu kusomero wabula what went wrong nina kwa chemi disconnecting fresh kid nga omwana omukubaino kubera ku masomero sabiti ya wedde ya ite yatwali wa ku somero era manager Francis te yasoka mukeza mutu alayo bwatyo nno waliwe kujibu wako kubiyo ni mkone kitingawa chino ni mkama damu chino ni mkama kwenye ni mkama Bwajunu, fresh kid itayatwali wa kusomero Ejitwa jitasa jusa mkulu kwa maita mtawazi po Era na vayo na achogedako Wabula rufamiyaro kumalanga okubanga ya achogedeko Manager Francis yaleto umwana Ensonge yokubiri Kweko kubanga anti wa manager Francis Sono bali wakiliziganyako Jikubulisente mtabani weza gendo kubanga akora Mkulu mtawazi paula yalate kenda funako 20% Wabula kusio mwana zonaza yali akoze muhoride Mkulu mtawazi paula bamu wako just milioni Yali emu yoka yoka Ichidwe chitamu sanyusa. Yawe leka. Tumba saka na tebi wavu ya chiri yao. Nne da kuna siku wavu ya kukupa kuni analyzing ya mtu achite gere. Anta vuzivu wawa nera jasi wako mungu isayo. Utamu kumi yao kugenda kusomero mungu de kubavu. Mungu wana agenda kusomero mungu na kuruku usenga lwancha. At least wige ndi ajimare waka. Okay. Chegeza ya mazena amuleta. Tuwa mazena tumulete la jari. Kakati, wago story vade gena maso. Uvu mulu tambulanga rugamba. Nti milioni. Mwishuzo no mwana zako ze mwori dembu wako wade milioni ya mwiyo mwwe uvuzi mwwe wafu evyo tuja viso chinga ya gambi ya jaze ok ya balance ya na jamuleta yo mkuru wa mwado mwri mno mnyuwa nyuwa cuts ya mkuru cuts nja mwana ya kuja tukarele wa mwano kwelijeba mwagabi wali wena kodenga ya ado mwisa mwana kiriza osuja hizo gana ehe Alamu wakare yonane Datubuli deka Usubida into gano kujo kukole Kujo kujo kukole Ono ye zabu kitewa Zabu kitewa Zabu kitewa ya rabbi Dax Kateo Ono ye mkuma imbi ya magenda Kumera waneno femiwe tukendo kumera waneno Na mwogu kuna kule chinimocho mwaka sabi itedia Sabiti ya wende kuna kuruwali wa Sunday Gana mauli ya gegari gateke ndo kubawe wawo sabiti ya wende Ndo kubati tuwasubula kola Nisa ndo kubate ngaonga baga tila weekendu Next cartel Sabiti ya wende na kuruwali wa Sunday Yasobolo kubanga ayanjula Achala, achala makaga mwana mwala Momo 19 Girlfriend we Wakona kubwa telefaina ya Buganda ya BBS telefaina
omukulu ono yantegezeza nti mwe banyanzi tetwabategeza kubana mwe rabi abagudde ko mugwi tetwabategeza mino olugambo twagala okuyozaayoza n'okukulisa embaga emikolo gye babaddemu kwanjula infakti kwadde kukyala nga tetwamanya tewatubuulira kofunga bannoobo mwango okukyala kumukolo gwa alukale Omukulu ono yantegezeza nti ebyalema ne Kenzo lemo okwawukana ne eri Kenzo kitso kyamuleetedde okukyala kuba yagamba nti bamaze emyaka etaano nga bali mukwano ne mwana muwala momo 19. Kakati omuyaga guno gwabadde guzze omanyi abakyala ennaku zino baagala nnyo bafuula ofiisi kyaddusiza Leema gwe gwakuleetedde okwekanga muno ga wayenzi kangende momo 19 mwanjule nga bukyale nga bukyale omanyi munnange kinjawulo ekiriwo nti tetulina kyetugoba oba tetulina atugoba tetuli mu kukakirwa mubikolamu okusinziira ku pesi kwe birina otambulira ku pesi yaffe nti omuntu bwatuyalwa ngeri tuli nti ffenna ffenna bantu tuli baana bato ekiri bantu bakulu dda naye tumanyiganye tulabaganye ebbanga ddene myaka kyenkani etaano lwatulabalaba nga abeesanga myaka etaano ebintu nga mwabitukweka nedda munnange omanyi kirundi njagala nnyo otuprogramu mu radio nga tinga eno muyambe nnyo abavubuka bammwe nga muyise mubakubira bukubizi muziki musomengayo kale n'abantu abakugu ku nsonga ngeyo abantu basomesenga abantu nti olwo ebintu ebibeera mu bantu n'ebintu ebitalina kuba mu bantu kati olwekyo ebiseera ebisinga ogibuldinga ngaogibuldingira mu bantu osanga obuzibu bw'amaanyi kubanga oba olina okusalayo olumu ku lw'abantu buli mukuba buli muntu afuna opinion point kulaba olina kukola bisanyusa abantu mu kifo ky'okukola bizimba relationship yamu dakisikatero era wano yayongeddeko ng'agamba nti abasooka mu kuyimba baakwonoona nti ffe tuba twanjudde lwaki balowooza nti tetusobola kukikola balowooza mbu obaolyawo ffe tetulina makulu tuli balalu bambi dakisikatero omuntu kumala ayina gyamussa ye gyayagadde gyayagadde ha dakisikatero kati alayika muyanje abaliweera kimento oyita manya dakisikatero yasoma kyenkana nibo abatali mu mirimu gye abaaaeo nebina byonna byonna yina okugjira olw'ensonga omulimu guno gwe tukola ogwekuyimba aba ogw'endongo waliwo abaagi ekifaananyi nti ffe tetutegeera kati kunakunga olwo sinze nze kanna kyadde ojja kusangirya abantu bangi nga balooyaya kyadde abamu bakoze n'embaga nga gwomanyi wakusuubira nti ne wiiki ewedde mugabe eka ye yafa naye yeyali mu mawulire eka yeyali mu mawulire so kati omanya n'olwekyo omumanya nti enseera erina okwogera ekyo okusinziira ku ekyo okusinziira ku kyozza okola naye nga twakikola mu ngeri yaffe yakimpoloze nga bwekiba nti kyafanire era kyasigala nga kyampola kuba kino tekyetagisa kubeera ng'olina nnyo akuba munganga abantu mubateeka ku bunke abamanyi nti omukolo wakola ekintu ngeri kitaga olina nnyo obanga ekinti ng'olina nnyo mutima gwo gwe gusalawo dakisikatero wano wenyini we yasinzidde okuntegeeza nti embaga we naatuuka bajja tuyita ffe ab'olugambo naye ebimu ku byo be bagamba nti tebyetaagisa ffe ab'olugambo kubaawo tebajja tuyita naye ye embaga ye naatuuka bajja tuyita tusuubire embaga oba n'okwanjula bigenda kubaawo mu bbanga ki oba nabyo mubisirikedde okwanjula okwanjula embaga era kituliba bantu babi tujja kubayita bwekinaaba kiseera kigeze tukolera ku pisi yaffe kubaawo kyemmanyi kiwakiddako ebeera nika ngeri gendi musajja bamusiraamu ebeera nika era njakuyikuba ekyetagisa kuyita abantu nja bayita awatetagisa tujja kwekanga bifaananyi nga wekyegwe gwabadde era kubabita kubanga omukolo gwe bakola ngaomukolo gwembaga bayita abantu okusonda nagulu kuzimba ennyumba tebatuza butinga esente kuzimba nnyumba omukulu dakisikatero yogera akagambo kakasembayo eri abawuliza ba 15 akawomuza etano sat fm n'abaagazi baprogramu zaavugiddewa n'abaagazi ba nyanzi live nayebe bannakayonga mbaagala nnyo nnyo kubanga
Kale kusanya za nyini nyini njamba sibuli na waneno mbade bauli lisabalu nje kufaje tuatandikide kusaza adesa tupaka zizino zili nji leche tondunuli na bubio genda kola paka saa zizino zili nja tudingane sabiti ya jamu chinimo cha umuwa kablamba kora mwena mwena mje mbele onge na kusome zikira kubira tano mwezo kwe kumi mwaka kumi bili kumina mwena kaneba zeko jasika tono leche mzikiri zambe mazi hade kula hivu mkulu mwana mwana mbeja Mariam bwani kamuza Mon Music More how are you mkulu mbede kusirika Nicholas then Moses Naduli webale ko kubera ko kanisa uya yale kubera ngo laba muzukuru wa M7 webale kwango laba na Bwire Ruth webale kwanga nawe ku lioba dengo laba Sala Ndagide mkulu Majidu Shahid webali kuwanga nawe laba Caroline Havenske webali kuwera ko mkulu Thira Rila Chisibo webali kuwanga nawe kuri ngolaba kani tudingane sabite jia mchinyimo cha umwaka ndoza sijia kula kuru njia kubwa mchinyimo cha umwaka mwela ba bye bye kaimba Come On Music kaba nyumide Mubatelo kuna vika obate tonda na vika ye malaika msano baka wanika mwisi Sivya hit and run. Banange mwena mwena tubalindiride nga 5 go 10 kinyimo kyomwako kuyikira kasambu kuka.